Bannakibiina ki nrm bazze balaga ebyo bye basobodde okutuukako emyaka gino 40 gye bamaze mu buyinza. Kati olwaleero minisita w'ebyobulamu Dr Jane Ruth Aceng y'abaddewo okutegeeza eggwanga biki by'asobodde okutuukako mu nsiike y'ebyobulamu. Ono ategeezezza nga kati Bannayuganda bwe beeyongedde obuwangaazi okusinga ku myaka kwe baafiiranga gye buvuddeko. Life expectancy increased from 63.7 years in 2014 to 68.2 years in 2024. Naye tujjukire nti mu 86 Pulezidenti Museveni we yajjira mu buyinza, Munnayuganda yali ng'asuubira okubeera ku nsi emyaka 46. So okuva 86 okutuuka 2024, Bannayuganda beeyongeddeko emyaka 22. Omuwendo gw'abakyala abafiira mu ssanya n'abaana abafa nga tebannaweza myaka etaano nagwo gukendedde. Mu 86 buli bakyala 100,000 ng'abakyala 781 bafa. Mu 2016 ne bakendera ne babeera 336. Mu 2020 bali 189. N'olwekyo abakyala abasevingiddwa obutafa nga bazaala bali 592 ku bakyala 100,000. Agamba bongedde okubunyisa obujjanjabi bwa kkansa nga kw'atadde n'okuzimba amalwaliro. Uganda Cancer Institute Centers eziri regional ekisuubirwa nti zigenda kubeera 18, 2 ziwedde, 4 zigenda mu maaso zizimbibwa, kitegeeza nti omuntu teyeetaaga kuva wa gy'ali okujja e Mulago. Gavumenti era esobodde okugula emmotoka ezitambuza abalwadde mu kaseera akakazigizigi oba ambyulensi nga kw'otadde n'okutendeka abasawo abajjanjaba mu mbeera ey'akazigizigi oba emergency. We twogerera tulina ambulences 450 mu ggwanga lyonna ng'okwo kuliko n'ez'oku mazzi, amaato aga ambulensi n'abakugu mu by'embeera eyo ey'obubenje oba ekiguddewo amangu 1550. Wadde oyinza okugamba nti eddwaliro lya Lubowa lyafuuka ganyana aganywebwa omuwangaazi, Namayanja agamba lyakuyamba okukendeeza ku nsimbi bannansi ze basaasaanya nga bagenda okunoonya obujjanjabi ebweru w'eggwanga. Okujjanjaba ebintu byonna, mitima, bibumba, nsigo n'oku transplanting oba okuggyamu ne bateekamu ensigo endala ebibadde bisinga okutwalibwa ebweru w'eggwanga tugenda kuba nga tubifuna mu ddwaliro ery'e Lubowa. Era bannakibiina ki nrm bagamba Obwakabaka bwa Buganda busobodde okuddizibwa ebintu byabwo ebiwerera ddala. Olubiri yali barracks y'amagye, NRM n'egikomyawo. Bulange nakyo kyali kizimbe nga kya magye. Ettaka square miles 350 ezaakomezebwawo. Agamba n'ebikyabulayo babirowoozaako. Era bijja kujja era bimanyiddwa kubanga ne MOU eyasayiningibwa ebintu ebyo bigenze bikonebwako bingi. Okusinziira ku bano, ebituukiddwako gavumenti eno bingi ddala era nga bakyagendera ddala mu maaso n'okubibuulira Bannayuganda. Jennifer Kabale, Agafeeyo ku Spark TV.